waso Emmanuel mwebale nyo okubanga mtu kubirira nzubira muri bulungi nabagambe danti ensonge kutte akati currently tokotanga sinsani kire ensonga ya His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu n'abaana be abafulumye eggwanga ne beyongerayo okugenda ebweru kyaviddeko abantu bangi okwogera ebigambo ebyawa n'ebyawa okusinziira ku biriwo wajja okutandikira we wano Bobi Wine asobola okubanga avaayo neyewozaako ku nsonga zino ez'abaana okufuluma bino byannyonnyodde bya luzungu ziri paragulafu nga mukaaga katuulire ensonga Bobi Wine z'awadde na lwaki afulumizza abaana be bagende ebweru ensonga ezisooka za mu luzungu twatuzisome mpolampola nga bwe tuzikenenya Bobi Wine agambye friends I have seen regime enforcers and propagandists trying to question the travel of my children out of the country as we get close to the elections. Of course, everyone knows that their statements are not born out of genuineness, but out of their usual schemes of diminish our resolve to remove their corrupt regime. Ntindabi abantu bangi bali mkukunjo gerida, ba propagandists be, aba woreleza. Ekintu kino ekiriko ekya gavumenti bali mu kumwogerera okufulumya abaana n'agamba naye tukimanyi babyogera kubanga bagala kukoleza gavumenti yaabwe Bobi agambye atya Bobi agambye firstly ekisooka kya byonna the nation is aware of the challenges my family has endured from the time I decided to take on the dictatorship of Yoweri Museveni my children have lived in constant fear over the past 3 years on several occasions the cars which trail us have been trailing them even to and from school. Last year, there was a direct attack on a car transporting two of them from school, forcing us to change their schools and trying to strengthen security around them. Bobi Wine agambye. Nti okuvalu ya Sarawai ingire mbiofuzi, ajeko gwaita dictator, January 7. Nti afunye challenges nyingi nyo, familia zebo zeisemu, nezebo na abonende, na abanabe. Agamba nti emmotoka ezibadde nga zimutambulirako nga zimugoberera zezimu zemmotoka ezibadde nga zijja zigoberera abaana be era agamba nti omwaka oguwedde wano ne babalumbako direct nga bava ku ssomero abaana ababiri ku bo kyekyamwezi okutuuka n'okukwata abaana bakyusa amasomero kubanga embeera yali emutabuseeko Bobi Wine atugambye for most of this year they have largely lived as prisoners very rarely leaving home As we near the elections, I received credible information from sources within the system of plans by regime to cause physical harm on them. Agambye nti guno omwaka gwennyini badde nga babeera nga basibe abaana be tebava waka tebamala gazungazunga olembere eriwo. Mbu yafunye obubaka yafunye information eraga nti baana bakulu balina enteekateeka ez'okutuusa obulabe ku baana be nga bwe twolekera ebyokulonda. Bobi Wine bw'ati bw'annyonnyola. Bobi agenda maaso agamba. You all recall that in 2017, at the height of the age limit debate, they threw grenades at my son Solomon Sekai's bedroom window and left a message that I should back off. All the consequences would be there. Ndi mujjukira 2017 twali ku nsonga tojikwatako baatuuka n'okukasuka bomu mu kisenge kya mutabani wange Solomon ne balekera n'obubaka obwo ngamba nti bwe tatwesonywe ojja kulaba ekiddako. Bobi agamba the regime has made it a deliberate plot to attack me. And when they don't attack those who are close to me, and when they don't, they attack those who are close to me as to demoralize me. There is nothing Museveni is not ready to do in order to stay in power. Yagamba nti bwe bate balumbye nze, balumba abantu bange, basobola kubanga, bamalamu amaanyi, demoralizing, bazija kumulamwa. Bobi agamba nti Museveni mwetegefu okukola ekintu kyonna okusigala mu buyinza. Bobi agamba nti that is why, therefore, when I received information of pending physical attacks on me, my wife and kidnap our children, friends in the diaspora reached out to us, offered to host them for a while. That doesn't mean that me or my wife are in safer by remaining around, but our effort is to ensure they don't kidnap one of these miners and try to use them to nevirala nagamba nti munange binabitegeddeko mikono gyange abali ebulaya ne banga muganda wereza abaana tubeere nabo tubakuumire
tekitegeza ati zene babi fabasigade wano tuli bulungi ne tugezaako wachi lifiriso okufafagana ebidirira ne abana abano tatusiba ko bulabe Bobi Wine watu wanyonyola as amaliza agamba atya Bobi agamba the regime propagandist should be very ashamed baswadde nyo in a free and a democratic country nobody should live in fear simply because they oppose the government in power ntimuswadde nyo munsi je mugamba the democracy tewale nakubera mukutia olokuba wakanya government Bobi agamba atya in a free country a presidential candidate would never have to wear a bulletproof jacket and helmet in order to for campaigns. That is the country we are struggling to build. General Museveni should even be more ashamed that 35 years later children have to yet again run away from their country over fears of vengeful attacks. Ntibanange munsije mugambe limu democracy omukuru avuganya kuba president taina kuambala bulletproof mbo anonya campaign. Museveni aswadde njala nokuswale nyo kubanga mu miaka 3 mwe 5 tuchali mu mbera y'abana okusalawo okudduka olukwa bati ebinaddirira nga kino kyemulabako kati Bobi kyakoze Bobi amaliza kasembayo ng'agamba atya you can also see the unprofessional conduct of the immigration staff who went ahead to share confidential travel information of minors with the public. None of our institutions is independent. Every part of the government is being misused and abused by the regime. Nagamba kiswaza nnyo ngine immigration office ya fi yasazeo ne kuba ebifanani ne sharing confidential za abantu eno government chikachi and the guys true because binefanani byaba kubidwa si bifanani bya muntu nti munnabwe binefanani byaba kubidwa bantu bali professional bambega biba kubi binefanani kalimba jino mtu na kuba kuva ku passport na kuba ntambala jemugo tambulya na kuba nyonyi jemugo no bera ne saze mugo tambula zonna na bi displaying in public. This can't be a friend or can't be a normal person. Bano wade basaje batende kabako bibi ifana. Obwishitegera. So, this is it. Mukuru twenda towetaga na kwewuzako. There's no reason as why yetega no kwewuzako because buli muntu yenna aline demo tambula. Boya afulumiza abana pa mafulumi. Hey, ayi tukole tutya. Is it a problem? Bwa banga abana bagenda kufa. Goba kitegeza abana batano kutuzi wako bulabe. Kati ono boy point si muntu wa bulijjo. Ya solo kumayichizo tuwa kufamilia ili china dhigia. So, ya manyova ya batute, kasea kute wali safe. Ila ya hindi ya mbili okuma bane nga bada mkubanga bada bie.